okuwangala kuno okutulabisa ebintu sebo n'otunula n'olaba nga bw'otenda twabadde mu bbaka ey'amasimu ekololo nga nokiye kuba iPhone engwala iPhone yasoose kuwawala kofe ekirabika ekizibu kyalyanda teyakomya oko neddale mu kuwekeera olwaba iPhone netusunguwala twabadde tukyali awo mu kucwacwana nezireeta Nokia nga sebo bweduula tinze naliwo dde okuva mu gy'ekyenda gw'oli bebi kati kikyoga battukana ha yayogedde bubi abantu kwe kutambuka twabadde na iPhone bwetuzeegaana nakedde ku maja kugisuula mwala kyabadde kirooto jjawo okusaakaanyawo.